Lelo mjakaka uo. Chadachi parlamenti ekirize bago kunongo sereza mateka gebi okulonda. Lia kutandika okusomwa kasera kona. Echomu kusomuru nji kati valita demo gazeti. Ela gazeti ya furuma nga Friday. Nga ba gazeti nga taito yoka. Kati mazo kusaini nga ku final copy ya bill. Egenda okufuruma nsubile ncha. Ela tuline subi nti bugeri furuma magazeti ncha. Kurugo kuna netufuna chance. Lija kubali somerwa for the first reading. Lelo mjakaka uo. Aba Democratic Party bakubye bituli mu chuka mu ba minister. Bagamba tewali kya manche zigenda kuyamba. Tosobola kufumba maji nga mulimu amaji amavundu. Norwecho President Museveni byakoze achusiza maji mu tray na ya maji agasinga mavundu. Wasajja nga bakivejinja ba Moses Ali sira bache bakola mu cabinet. Lelo mjakaka uo. Aba izibe makerera abavunani bokweta bamukwekalakasa bachali mukwe mulugunya. Bagamba babasibako matugambuzi kubali isango. Tuze okomawo mu koti ya university oba je tuita disciplinary committee. Alwalero no tubale tusubira nti tuzenga tulinda omujulizo w'okusatu gwe batugamba ntaliwo gwe twajja olwasooka. Nga batugambye nti ali mitala wa mayanja lera abaddewo abamuyita Semanda. Ono atugambye nti yo mulimu gwasinga okakala byano ku university ku ssettendekero enkulu ya Uganda Makerere University nti ye gwakunoonyereza kuffe ba student. Agona malala getulese mu jakaka uwo neegambo sinne byogwogera abaana bape babagwobyenga abaana bikode tulina mwesuubi.